Mu kitundu kino ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics kiwadde bannayuganda n'abasuubuzi essuubi ku miwendo gy'ebintu mu kitegeereza nti gitandise okugenda nga gikkakkana. Bino nno bibadde mu alipoota efulumiziddwa akulira ebibalo mu kitongole ekyo ng'asinziira ku kitebe kyabwe wano Kampala. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga ki Uganda Bureau of Statistics kifulumiza emiwendo gy'ebintu nga bwe giyimiridde era ne bakakasa nti gyongedde okukka nga gikidde ku bitundu 9 ku buli 100. Kidiridde ebbeeyi y'amafuta okukka olw'olutalo lwa Russia ne Ukraine okukkakanamu nga nago gassa ebitundu 2 ku buli 100. Tagalinnya lw'entalo ezaali mu Russia nani ne Ukraine, so amafuta ago ne gaba nga gaali matono. Kati embeera egenze etereeramu n'amafuta gajja mu bungi, bw'olaba nti emiwendo gigenze gikamu. Kati emiwendo gino bwe tugigeraageranya n'emiwendo bwe gyali mu bbanga lye twalimu mu kiseera kye kimu omwaka ogwaggwa. Emmere nayo eyongedde okukka nga muwogo assa ebitundu 5 ku buli 100, ennyama essa ebitundu 33 ku buli 100, amatooke gassa ebitundu 3 ku buli 100, obutunda bussa ebitundu 22 ku buli 100, emicyungwa gissa ebitundu 5 ku buli 100, so nga sukaali yassa ebitundu 38 ku buli 100, sabbuuni asse n'ebitundu 4 ku buli 100, butta ebitundu 2 ku buli 100, so nga ne seminti asse ebitundu 9 ku buli 100, omwenge gussa ebitundu 18 ku buli 100, ebikozesebwa mu kusoma nabyo bisse n'ebitundu 7 ku buli 100, so nga engoye zo ebbeeyi yaazo naye esse n'ebitundu 3 ku buli 100, ebibumbe n'ebibajje nabyo ebbeeyi yaabyo esse n'ebitundu 2 ku buli 100. Emiwendo gino gyanjuddwa akulira ebibalo mu kitongole kya UBOS Magoma Godfrey ng'ono ategeezezza nti enkuba etonnya ennaku zino eyambyeko emmere okweyongera mu katale ekiviiriddeko ebbeeyi okukakkana. Kubanga ababirima baba balina bingi basobola okukungula mu bungi, so emiwendo gyongera okukkamu, naddala nga bw'olabye nti ennyaanya kati bw'ogeraageranya n'ebbanga lye twalina omwaka ogwaggwa zeeyongedde okukkamuko olw'okuba zeeyongedde obungi katale. Wadde ng'ebbeeyi esse mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo si bwe guli mu bitundu bya Arua ng'eno ebbeeyi ekyali waggulu olw'okuba abaliraanye ensalo ya Uganda ne Sudan oluusi basala ne bajja kuno okugula ebintu. Arua yo yasingidde ddala okubeera n'emiwendo egya waggulu nga eri ku bitundu 11.9 bw'ogeraageranya n'ebitundu 13.6. Fort Portal eyokubiri n'ebitundu 10.4. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.